Olunaku lw'enkya ensi yonna lwegenda okuza olunaku lw'okuzaala obulungi. Wano ababaka abatuula kakiiko akavunaanyizibwa ku nsonga z'okuzaala we bategeereza ng'ekiseera bwe kituuse Uganda okukkiriza okuggyamu embuto. Nnyini ntebe w'akakiiko era omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Mityana, Sylvia Namabidde ategeezezza ng'abawala n'abakyala bwe bafa ennyo nga bakukuta okuggyamu embuto. What we are saying, I'm saying decriminalize abortion. Because why do you criminalize a person? I just put out one instance. Why do you criminalize a person who has been raped? She doesn't want to carry the pregnancy and says, let me terminate this. I didn't like this man. This man just jumped on me, raped me, I became pregnant. I have to terminate it. And then he said, a criminal. No, that's unfair. Tuyinza okukikiriza mu bitabo byaffe kubanga mu bitabo byaffe by'amateeka mwebiri aki tetugenda mu maaso tukireete abantu bategeere nti oba nga tewali ngeri yonna ey'okukola then bajjemu. Bano balabudde abakulembeze b'enzikiriza obutagezaako kusimbira nteekateeka eno kuuli kubanga bataasa baana ba ggwanga abafa nga bajjamu embuto. What have you done to prevent having so many criminals? And you who is saying decriminalize, what have you done to stop abortions? Because at the same time, no one wants to live in a society where women are getting pregnant and aborting. Naye nze nandiroozezza era eggwanga litandika okukirowoozaako kubanga tetuyinza gamba nti Uganda ffe abakwata nnyo eddiini. Waliwo bikolebwa mu nsi endala era nange nandisabye tugende mu maaso mu Uganda tulabe nti obanga waliwo okutangira obulamu bw'omuntu olubuto balugjeemu. Okusinziira ku kunoonyereza okuze okukolebwa ebibiina eby'enjawulo, abawala abatannaba kwetuuka be basinga okufiira mu kikolwa kino nga n'olwekyo basaanye okutaasibwa. Tutangira abaana abawala abatannaba kwetuuka okufuna embuto era kijja kutuyamba babeerewo nga tewalimu kuggyamu embuto kyekikulu. Bino ebijjidde nga n'ebibiina ebirwanirira ebyobulamu byavaayo dda ne bisaba Paalamenti ekkirize okuyisa etteeka eriggyamu embuto singa nnyinirwo abeera talwetaaga.